omuvubuka ono yesale mukwanga naye tetugenda kwoleka bwenyibwa olw'ensonga ez'enjawulo obulamu yasooka kubuddukanyiza mu takisi oluvannyuma n'atandika okutunda sipeya w'emmotoka ewakisekka okva21722 eno gye yafunira abaamukwatako asobole okutandika okukolera emitala w'amayanja kuba n'ababeera awo abasuubola eddubaayi aŋŋambatino koyiza osobola okupambana n'ogenda e ddubaayi n'otandika okukolera eddubaayi ebyembyendaga muntu ye yali yamubulako mu biseera bya covidi aabifaako nnyo nganjusudde nengamba nyinza okugiraba ne bayitawo ennaku ne bayitawo ennaku sigiraba emibbanga nengamba kati ekirowoozo eky'okugenda e dubaayi weekyajjira ekyamuloopi okubula kw endaga muntu ye ku poliisi ne munnira kya kwagala kufuna paasipooti teyamanya nti kino kiyinza okumutaasa emyaka ebiri mumaaso ne ngenda mu bbanka ne nsasula ne ngenda ku nnira nebaddamu ne banziyako ebinkumu ne bankuba ebifaananyi ne bampa olupapula olukakasa nininamba yange okuba nabagamba njagalafuna passipooti ne bangamba luno olupapula lwoba ogenda nal okwintanaffayasi bw'otuukayo oja dduwaayo bubamanyi ekyokukola yasobola okufuna passipooti era mu febuwali wa bbiri 2r m gumu n'abuuka okugenda e dubaayi okukuba ekyeyo nentuuka e dubaayi eddubaayi yamalayo omwaka gumu n'emyezi kkumi n'adda mu uganda mu noovemba wa b2ir 2 e2ebbanga lye yamala e dubaayi teyamanya nti endaga muntu yeeyamubulako yagwa mu mikono gy'omuntu omukyamu n'agyeyambisa mu ngeri emmenya amateeka nga yakadde uganda yatandika okufuna amasimu gaataasooka kwekengera oliwa mbadde njagala kunguzaako kino konza ebyo sibe ndimiunda mataala ndimubuno obuma bwa wansi obwa amauntingi buki oliwa kati okolerawa konza ntera okubeerakoe wakiseekane mukyalo naye ati badde inabakuddaokubeeramu nga imany nti eyonamba enubira yali entulakinga eyakomawo mu nnoovemba wa 2r22 yali ageze okudde e dubaayi mu janwali wa 223 naye ab'ebyokwerinda baamukomya ku munaabo mujanuwari mba nzirayo ntuuka ku aiapoti tuli mu leini omuserikale ngava eri nambuuza gwemukwangasale konza yesobo yenzi nadamu natunula ku simuye nangamba kitufu gwegwetwagala nze ate afande kiki nagamba ekiriwo togenda kugenda nanzijako passipot nenva mu leini nanfulumyamu ku kisaawe ne tambula paka ku poliisi y'oku kisaawe ab'ebyokwerinda ku kisaawe baakamutema nti eriyobe yaffera obuwumbi obuwere obusatu era bye baamulopa akwatibwe emubuuzo afande ate baani naŋŋamba kyogamba gwe tobamanyi emubumba afande sibamanyi kubanza sibbangako sizangako musange nanŋamba waliwo abantu bwewakozesa olukujjukujju n'obajjako ssente nemugamba afandemu butuufu kyongamba sirina kyemmanyi polisi yamulaga nti alina nennamba z'e ssimu satu ze yawandiisa mu mannya ze zeerondoola nga ye tazimanyiiko nambuza kati olina namba mu meke ez'essimu nemugamba afande nyina namba emu naŋŋamba ano nga tulina nnamba zo satu obwwonge obutandika okumugguka ng'abaserikale bamugyirayo obujulizi obulaga nti yeewandiise okufuna kaadi z'essimu ezogerwako naŋamba oba si yeggwe sookaojyaolabe wano n'agyayo balina kopi endaga muntu eyo gyenasoola mu fotokopi nambuuzi ono yni nemugamba ono yenza abtambaota ni oab neugamba faba gyenina eremu era terimumanya gange erimumanya ga sisita wange anzirako nanŋamba zino namba zetulina ziri mu idyo eri agamanyago era yegwe kati ogamba oty olisiye nemugamba afande sinse nangambaoke oba ogaanya okumbuulira amazima kabakutwale ku kisaawe waaliwo n'abajjokkakasa nti akwatiddwa afande naamaliriza kati ngenda okuzaba amaaso nga oweeddaawe waliwo abatudde obu babiri ngamanyi baserikale mbasi nabakuva mu okumaiza kwogeera newawerawo anziramu eyali anziguddeko omusango nangamba mukwanga tukumanyi obbe abantu bangi naye leero tukukutte twagala sente zaffe nimbagamba naye nze gwemukutte fe ininze mukwanga naye nze mbadde siriwone mu ggwanga kati nga nababii di nebangamba oja ttuwa sente era tukukubidde flying squaadi esooke ekutwala ekutereke oba tusobodde tudiza sente zaffe yalabira awo ngaabebyokwerinda bamwongerayo okuva kukisaawo entebe andyawo nga abafulying squaad bakozeeki bazze maama woona batunulako nentandika nookukaaba ne ntula mu motoka nebantulamu wakati bagja abasajja nga abataanu bantukako nebakookinga emuntu mba banakawddemu mukwanga yakunguzibwa okutuuka ku cps mu kampala gye yasula ate oluvannyuma n'atwalibwa ku poliisi y'oku jjinja roadi naye n'amalayo ennaku ssatu ab'oluganda abajja okumulaba nga bategedde okkwatibwa kwe be baayongera okulandulula by'abadde tamanyibangamba komplayinanti agamba waggulawo kampuni bagiyita enamu n'ogulawo ka apu bakayita eswindi noogamba abantu bateekeko ssente bayinivesitingeko ssente zikola amagoba n'ogulawo maca nti koodi abantu kw badde bateeka ssente ne mbagamba byona bye mwogera si bimanyi bino nno bye yasinziirako kukola sitaatimenti ku poliisi ng'agiraganga bwe yabula endaga muntu ye ng'osanga yagwa mu mikono gy'omuntu omukyamu eyagikozesa okuggulawo kampuni eyogerwako kampuni ya hena mu solutions smci limited egambibwa okunyagulula ensimbi eziwera obuwumbi obusatu mu lukujjukujjo ku bantu abaweerako mu bitundu bye bugirinaebyo ebintu byebigenze okubeerawo nga siri mu ggwanga nembagamba ne id yange sirinamu namba ya si mu n'egi nemu sirina kyenali ngikoleddemu kuba insirinamu ntyakaawu nti kuba nze mbadde neyiiya mukwanga poliisi yamutakkakalukaayo nebowa na e paasipooti ye tyokka ng'alina okweyanjula buli wiiki era kinaaweezezza omwaka ng'akikola mu mboozi yaffe ey'okubir tugenda kukulaga hamuza ssennyonga omu ku baanyagibwako obukadde obuwere 12 mu lukujjukujju eyeevaamu n'aloopa ku poliisi etuuka okukwata ssale mukwanga sennyonga alombojja engeri gye yabbibwamu n'abantu abalala abawera mu bitundu by'ebugiri patrik ntv